Suno obusungu bwalina Kamoga ye bumumala okumunnyonnyola Kamoga n'awulira Ssuuna kyagamba. So mu mbeera eyo mwami Kamoga awulirize ensonga ya Ssuuna Bbeeri. Ffe tuli bakozi, agenda kubawunyisa nnyo, agenda kukola agenda kuzimba endala, agenda kudabulinga ebintu bingi nnyo kiri wakati we n'oli. So omukyala buli lunaku nze lwe musaba mugamba omwami obanga olina omwana we sigala nti leka taata ategekere omwana we, kubanga ffenna tulina abakyala naye era omusayi gusigala gwa taata. Enkwatagana eyinza okuba yagaana, naye kyandibadde ekikulu ku bakyala ab'ennaku zino. Bakyala bangi bakireka, bakyala bakitannye ennaku zino. Naganze ne taata w'abaana ekitugatta mwana n'omuvinga ono n'obulamu. So taata bw'olabanga tebibalansinze tebigasse opushinga kiri kyoyagala okupushinga ng'oli mukyala ate tekijja, kubanga laavu tebiba byakkaka, kuba mukwano. So kati mu mbeera eyo biruma, bireeta ennaku, bireeta okunyolwa, ne tusaba ku sayidi ye bambi naye akyalirwe mwoyo okukitegeera kye tumugamba, nga taliiko kukyamuukirizibwa kwansi n'abantu abalala n'okulabira ku bakyala banna abali eyo. Be bakazi naffe twabazaalamu abaana naye tebali mu mamotoka gaffe, tebali mu mayumba gaffe, baabita n'ekitugatta baana. Risto Boutique wano ku Kamukamu Plaza Entebbe Road Kampala bayina engoye okuva e UK ez'abaami n'abakyala kossa n'abaana, ebiteeteeyi ebirungi, bayina tops, bayina pants ennungi ez'abakyala kossa n'engoye ezambalibwa munda. Bayina engoye z'abaami ng'amasuuti, bayina t-shirts ennungi, jeans ennungi, engoye endala abaami ze bambalira munda. Bayina diapers oba ziyite pampers okuva ddala ku mwana azaaliddwa paka ku muntu omukulu. Engatto z'abakyala ennungi n'engatto z'abaami byonna babina wano ku Risto Boutique, n'ebyokwewunda eby'abaami n'abakyala. Mujje wano ku Kamukamu Plaza first floor F46 oba osobola okugiyita FF46 nga weritimbiddwa ku mulyango gwalyo, oba ku ennamba z'essimu eziri wansi awo babere nga bakolera delivery. Little Bird School Mixed Day and Boarding School lisangibwa wano Nansana Kyebando Nsumbi. Bagamba nti gwe omuzadde akola ennyo ng'obudde olina butono bw'omwana wo, mubakwase babere nga tebamulabirira bulungi mu by'okusoma ne mu bulamu obwa bulijjo. Saate era ne bakugamba nti gwe omuzadde ali ku kyeyo osobola okuba ng'obawa omwana wo paka contract yo weggwako, oba paka ekiseera kyekyeyo we kitambulira, oba paka w'okomawo n'olaba ku mwana wo, as long as obawaddeyo byonna ebyetaagisa okulaba ng'omwana wo bamutereka mu kifaananyi ekirungi. Bayina emisomo egy'enjawulo nga kw'otadde ne computer lessons eri omwana okuviira ddala ku muto paka ku mwana owa P7, ate ng'era nkutegeeza nti n'abantu abakulu abasobola okuba batuuka ku ssomero lino nammwe basobola okuba basomesa computer. Essomero baliyita Little Bird School, liri Mixed Day and Boarding, lisangibwa wano Nansana ng'odda ku Kyebando, ekyalo bakiyita Nsumbi. Bannayuganda nyongera bakubiriza n'okubagamba nti okuzimba si kuzibu. Kasita oba ng'olina poloti yo nga weeri ate noweesiga abantu abamanyi ekyokukola, kugeza ngaffe abaleko construction company, okuzimba kuba kugenda kwanguyira. Tulina abakugu bonna, abakubi ba pulaani, abakubi ba structural drawings, electrical, mechanical ebya welding, painting, n'ennyumba tugenda gijjako engalo ng'efaanana nga bwe twagikuba mu pulaani. Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear, uniforms n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka, zino samples. Buli kyolaba kyonna tulina stores, tukola bintu bingi, n'abasinga bamanyi tukola printing and branding only.
naye tukola bingi. Tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers, C12. Era bw'otuuka ku C12 obupande waffe wonna oba obulaba. Bano ekyekiriwo wabale kutubeererawo bannabuddu y'enkola yaffe, namwe mwebale kwagala bannamasaka bakituyigiriza kuva mbuto ewaffe. Era omwana wa neiba ewaffe Masaka bwe yakubanga omwana wa mulirwana zaabanga mbooko. Bannamasaka tuli ba Luganda ne bwogenda mu nsi ki era ne bwe tutambula eyo Bulaaya olabanga buli munnamasaka kayanira agamba gwe jangu osula wange munnamasaka munange olina kusula wange ne bwogenda Dubai ne bwogenda South Africa. Bannamasaka tulina ekintu ekyo bwetyo bwe tuli kubanga twabadde mu mbeera enzibu nga bimususseeko nga takyasobola bigambo kubirabanga bwateekeddwa biraba. Kati namulabye nga amaziga gamuyitamu, entuyo nga zimuvaamu, nga yenna butuufu nga ndaba kyenyiza okukola kye nabaddewo n'ekyamangu kwata saati ne musiimuula. Naye mu kumusiimuula era nabadde mugaya kimu nti kuma nga kyekigambo kyenyiza omuwa kyokka nakimuwa okuva ku ssimu nga sinatuuka nakimuwadde mpaka leero kati. Abamu tufiirwa n'okufiirwa naganza ngayamuvinga ono nanja kuweereza abaana bajje baziike ng'aliwo omusajja mulala afinye okumuvinga ono mu bulamu kikulu. Bwe kiba kikanye omuvinga ono omanyi mu nsi tuyigira ku bye tulaba, mu nsi tuyigira ku bye tulaba. Osooka n'ogamba kino kyendiko omwami nga kimunyigiriza nnyo kiraka tekyamusanyusa. Nkoze ntya n'okita kitono nnyo kuba taata nga taata alina kyayagala okutegekera abaana be oba omwana we. Tolaba nga kiba kisusse kye tulina okukola era abantu kye baagala era abantu kye baayaayaanira. Ebyobufuzi bibeerewo nga mu nsi endala n'endongo yaffe ebeerewo. Kale ffe bwe tutaakole tunaalyawa? Abo bonna abaana boolaba abayimba bava mu ghetto. Waliwo abaana bemmanyi nga baali babbinga emirembe bagifunye mu kuyimba. Kakati bw'ogamba nti ebyobufuzi abaana balemererwa okukola banaalyawa? Tugamba bannaffe abatadde ku bannaabwe akazito. Bwe bw'oba tokoze onaalyawa? Kiri understandable kitegeereka. Ebyobufuzi bibeere byabufuzi. Uganda ebaddengawo ng'abantu badigida kuva ku mirembe gy'abafiire Bongole Lutaaya, emirembe gy'abamesaki. Ebyobufuzi tebibaddewo. Ku mulembe guno lwaki akazito kasusse nnyo? Omusajja mmwe muyina amaanyi. Tetumanyi ekigendererwa ky'abantu abo kikyabuze. Bw'ate omuntu atakwagaliza kukola oyo aba muntu ki? Aba akusindikawa. Kwanga omubuuza toyagala nkole? Kale mpeerererayo omwana wange. Awo yakwebuzabuza. Waliwo ayinza. Bino ebintu tebabireetamu nnyo anga. Bw'ekiyimba ky'owulira ekikuweesa akakadde. Akakadde n'akatwala. Nze singa bwe nkugambye tugaba ssente ffe. Otegedde era ngenda zigaba. Views nziraba n'asinga views yagenda okutwala. Naye you have to be positive. Kubanga ku side yaffe tetuli oli waddembe okusalawo. Oli positive okulya ssente oba anga ekulemese ssente. On my side nze njagala kuwa ssente. Otegedde gwe bw'okyanga toyagala ssente yimba by'oyagala. So challenge weeri buli omu addembe okuyimba by'ayagala. Ate abawagizi bange balina ekintu kyabwe. Bagati bw'oyogera ensujju abantu abange konsati zange ziba za njawulo ku ndala. Abantu bajja ne bafuna n'omukwano. Mukwano gubaawo. Konsati yange omusajja bw'akwaniramu baza sikola konsati. Nze nkola festival. Era temuddamu kuŋŋamba konsati. Nange mbadde mpabye mu kamwa nze ndi wa festival. Galwezoole mu Nsujju festival. So festival yange abantu babeera mu mukwano. Bw'ojja n'omwagalwawo kiggweera awo mu tenti mu kasiko. Ebyaffe bya mukwano. Era n'abaana abawala bayingira bakimanyi.
era abakimanyi nti tuzze Wankulunabe byonna tugenda kukolerawo. So tugenda Wanetanda Bujuuko Musavi Pataya mu kibira olyoka owulira abaana bwe babajjula ensujju